Moses sizo omu kufamu ye yenkoke swami kubibina tegezeza Abalunzi. Ngane ya wuyatani kani yenkoke ntono wabula na janga tundezi wazi kuze. Aso ulo kula videzi wazi sigademo. Yenkoke zine ntini to utani kana zine zikuwa experience kuhueta abu kwa ngange kuzwe chinele. Onalaza Abalunzi engele ukula vila mwenkoko za alunda iza chika cha kreila. Zasa wado ukula vila ulo njenga ya luza majio kusolo kufuna mwenkoko indala yezo kulunda. Bati akubiriza Abalunzi okwete kereze nyue mbele vila kufamu zawe. Olibaso olo kuzewala ekintu ekiyinza okubayambako obutadde mabega olina kutandika ngo limutinyoso olo kuginyinga experience okutwala mu kibi kinene kubanga n'ensobi z'okola ziba zikyali ntini osobola okuza ŋŋanga naye bw'otandika n'ekinene nga experience tolina ojja kwesanga ng'ensobi z'okola nnene zikutwala. Oni dalaza Abalunzi wano osuka otondono kwateeka kalimbwe abeera avudde mbiyomba bino okusobola okufuna ebijimusa. Bo Abalunzi abazze okuyiga engeri omuntu gy'atandikamu n'ebintu ebitono bazizzamu bannabo amaanyi bwe basomesezza ku ngeri endala omuntu gy'ayinza okulabirira ebisolo bye ku faamu. Ninawo muwala wange ye yasingawo dda kubanga alina kuroyira 14. Ekizibu ky'akatale yamala okundaga bwe bakirwanyisa. Kakati naffe tugezeeko akulembeddwa Abalunzi wano Medima tufategeeza ku mulundi guno bwe basazeewo okutambuza Abalunzi wano bayige omuntu oba omulunzi bw'ayinza okutandika okulunda enkoko entonotono. Leero tusazeewo tulambula emmemba wa ffe omulunzi alaga abantu b'otandika n'ekitono bw'okisobola ate ekyo kyennyini okuzaala ne kikuwaamu ekingi. Ata Barria Grow ne Nabulimi Hawa Farmers Agency babangudde abalimi ku nnima y'omulembe ng'omusomo guno okuteekedde ku Lake Victoria Serena ekigo. Nabulimi Hawa ategeezezza nti basazeewo okuteeka omusomo guno okwagazisa naddala abalimi abavubuka okulima emmwanyi. Kubanga twagala tutuuke nga omwaka guweddeko mu season 2 nga tusobola okukola emmwanyi 4.4 billion. Agamba nti bakizodde nga abantu bangi mu Uganda basuuliridde nnyo ekirime ky'emmwanyi ate nga buli lukya tyongera okuba ekyettunzi mu nsi yonna. Abantu okuva mu bitongole eby'enjawulo basomesezza kwosa n'okwagazisa abantu okulima emmwanyi. Kofi kye kimu ku bintu ebungereza ekikyasinze okutunda. Kofi ali wakati wa 10 pounds and 20 pounds. Era njagala okutegeeza bannayuganda nti gavumenti ne president amaze okulagira tutandika okusimba endoko miliyoni 300 mu mwaka. Ronald Kakoza yakusakidde gulo eno ku Bukedde TV.